Chikumi bazze nga bakwatibwa mu nkungaana zaabwe wabula nga kati eriyo n'abawezezza emyaka ena mu kkomyo. Egikunukkiriza mwena nga bali mu kkomera awatali musango n'ogumu gwe bazza. Okusinziira ku pulezidenti w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire olutuziddwa ku kitebe kyabwe Makerere Kavule agamba nti abantu baabwe bwagaanibwa okweyimirirwa ate nga tebalina misango. Kubeeyimirira naye bail application nnya ne bazigana ng'ensonga gye bawa bagamba nti bazadde baabwe abaabazze okubeeyimirira si bantu basaanidde obeeyimirira. Twatuuka n'okusindika bammemba ba paliamenti okubeeyimirira naye kkooti y'amagye n'egaana. Emu ku nsonga gye basembayo kuwa bagamba bano abasibe tebalina bifo we babeera bimanyiddwa. Ono era agamba nti bazzengawo basindikira abantu okuva mu yafeesi y'omukulembeze w'eggwanga nga babalagira okukkiriza emisango gye baakola ko n'okuwaayira bannakibiina kino abazzengawo basuubiza ebintu ebiwerako kyagamba nti kkooti zikolera Museveni. Kkooti ensukkulumu egaanye okusala omusango guno kubanga naye ekolera mwami Museveni era eyagala mwami Museveni asigale ng'akyakozesa ekkooti y'amagye. So ekkooti ensukkulumu nayo eri part of kunyigirizibwa okunyigiriza kw'abantu naye ekozesebwa kunyigiriza abantu kubemanya amazima naye teyagala kwasanguza ekyo kuba ekkooti ensukkulumu bwevaayo nekakasa ebyasalibwawo kkooti etaputa ssemateeka nti ddala kituufu okuwozeseza bannansi abatali bannamagye mu kkooti y'abamagye singa esalawo bwetyo. Then mwami Museveni baba mujeke ekyokulwanyisa kye. Bino we bijjidde ng'abamu ku bannakibiina kino okuli Muwanguzi Paul, Muganza Joseph, Obarai Siraje wamu ne Nsanja Noordin Kakoza nga bano balabiddwako olunaku olw'eggulo mu kkooti nga bapondose bwe bakkiriza emisango mu kkooti. Mwabo mwe mwabadde Muwanguzi Paul, mwe mwabadde Obarai Siraje, mwe mwabadde Muganza Joseph. Ekyemunyisa nti ne munnaffe omu gwe bayita Sanya Muhyiddin Kakoza gwe mubadde nga mulaba ku mawulire ng'akaanira eddembe lye era agamba bamusiba lwa byabufuzi ng'agamba bamusalira oba bamusalira naye bamaliriza nga bakozeseza abantu be naye ne bamugonza era naye yavudde. Okusinziira ku Kyagulanyi agamba nti bakyaweza abasibe abasukka mu 10 okuli n'abali ekitalya ssaako n'amakomera ag'enjawulo. Kyagamba nti minisita w'abaana n'abavubuka Baram Barugare ono naye Kyagulanyi amunenyezza olw'okulemererwa okugyayo abasibe bano. Bangi nnyo abasukka mu 10 ba political prisoners, abamu bali kitalya, abalala bali mu upper prison, abalala bali mu action bay n'abalala bali mu makomera ag'etolodde Uganda. Mujukira nti Baram yavaayo n'agamba nti bagenda basumulula ng'amaze ogenda okwegayirira Museveni neera nga bwe twabagamba byonna byali just byeyabyanswa tewali gwe baatadde. Kino kituwaliriza okubuuza ekinaakolebwa eri abamu ku basibe abaavaayo ne bakkiriza emisango ko n'okuwaayira abakulu mu kibiina bwati bw'atwanukudde. So, manyi nti abamu bajja kudda mbalwanira eddembe lyabwe naye era manyi nti n'abalala bavaayo nga babaguliridde ate ne bafuuka balabe ba struggle. So tujja balabira ku bikolwa byabwe. Kyagulanyi mu nsinkane n'atubulidde ki ekinaddako mu kulwanirira abantu bano. Tujja genda maaso nga tulwanirira abantu baffe nga tukozesa buli nkola yonna ey'amateeka eri mu ssemateeka era ey'obuntu bulamu okulaba nga tulwanirira bannaffe abo baveeyo kubanga ddala tebalina musango. Ekibiina kino kirabwako nnyo mu nkungaana zaakyo ng'abantu bakwatibwa ko n'okufuniramu obuzibu naddala obubenje kye bagamba nti kino kiva ku poliisi okutaataaganya enkungaana zino so ng'ateyo poliisi ezenga erumiriza ekibiina kino obutagoberera mateeka ng'ebibiina ebirala. Kimuli Abdallah yakusakidde eggulire lino Crack Hate TV amalindiri.